You put me down, I put you down, and I stand firm. Tozala wa milimo gyange, tonafuya milimo gyange, tonfuula nga tali wa muwende eri bawagizi bange. Olina abako nange nyina abange. Kyovola nti oyimba ekiboga kulw'omukaaga olujja Lil Pazo n'ayimbawo. Era bonna ne babeerawo kikubeerere ekyokuyiga n'okumanya mu mutima gwo. Kikubeerere ekyokuyiga n'okumanya mu mutima gwo. Kitebakwagala wekka. Kibasumbuwa nnyo olw'okuba bakuwa bw'entitlement nkulabye. Omanyiza wano nabagamba kugwa draw ffenna tubifiire onzijonkera nkujjonkera. Wabula saagala ntondo. Saagala ntondo ng'onzijonkedde. Saagala onyiige. Wanzijonkedde okimanyi tujja kwejjonkera. So muvubuka kakkana tuva ku kkubo lyeri mukakkana gusale. Ebyo bye bakuwaana waane gwe okusalira eddala nno. Kubanga mwe muba mujjonkera abantu temwagala babajjonkere. Onzijonkera nze nja kujjonkera ate I stand firm. Okugezaako okunafuya byenkola n'okutattana emirimu gyange mu banzikiririzaamu bulaadi tugwa tuti. I tell you, olina abakwagala nange nyina abanjagala. Mu success yange tolina we wanyambako, tolina we wankwatirako na wamatuke yo mu nsenkalu. Nga nebbanga lyonna lye nakusembereranga wanvimbanga buvimbi. Ngolaba you will not make it. Bagulavite ne bajja ne bannondayo bakenzo muvubuka. Nga ne bwonsanga ku sheka muli ondeka ku kkubo. Nga nze nkutya. Ne saagala nakujoyininga ne ngamba kantandike ebyange ng'onzala w'ebbanga lyonna. Nga tondabawo tolina lwe wampaamu olunaku lumu wandekeeka muli ssaawa 7 ogw'ekiro engatto bwe kutuuka nga bakutaaginga wandekeeka muli ssaawa 7 wandekeeka muli ssaawa 7 jjukira ogw'ekiro mu kisaawe ekamuli ate twali mu kisaawe twali mu kabaala ng'ondaba emakindye niwagana n'okuntwalako kaakati mukwano gwange ebyo byoddeeyo mu mbaga y'embaata eyo n'otuula eyo mu mbaga y'embaata n'oyimbayimba ebyo mu mbaga y'embaata abakugoberera ne bakkubira engalo tokakkanya mitimo gyange togezaako sigwe wa making otegedde sigwe wa making abantu be ba making ate kikubeerera ekyokuyiga mutwe ffenna tusobola okuyimba ennyimba ezivuma tuli baakafulu nnyo era bw'oba oyagala tuzitandika ez'okuziyimba nze kafulu w'okuyimba ennyimba ezivuma neewalukagga teweetaba nnyo mazina ga nkima nakulabye otegeera teweetaba nnyo mazina ga nkima ffe bwe ya boosi kyovulaba twagaana ebbanga lyonna twawanama twakaluba ne tugaa bano bakyali kiki batasobola kukola naffe tukisobola ne tugaa no we shall build our own empire ne tuzimba obwakabaka bwaffe kuba ffe naffe twagala okubeera baboosi era tewali lunaku lwe wandabako nga njalanira ofuuka eboosi wange respect buuza omuyaayo ono yadde ensi emukomerere mupuutinga dawuni naye akikola atya olowolereze n'emirundi mingi nti oyo gaayo ebbanga lyonna tebamuwangamu kanono ke nakomyewo mujja kumpulira atali akamana yake mujja kakasamwe baboyi ojja kugifuwa emindi nja gikufuuyira enjaga ojja kuginywa nja gikunywera ebona ayambala ensiriba am the baddest bound road I stand firm nkyogera n'obumalirivu sigwe wa makinga kyovola bango ogenda n'oyimba ebukwiri n'ova ku stage nange n'empalampa ffenna ne tufuna enduulu y'emu kakati toddamu kutyoboola mirimu gyange ebyo bye mubeera eyo ne mutyoboola tuyoboola abantu ebyo ne babakubira enduulu ne muwulirayo bw'entitlement obwo okitegeera nga ne booking zaffe ze zimu mukwano gwange toddamu kikola okitegeera ebyo byobeera eyo mu mbaga z'embaata ate nze newaluka ffe tusinga okuyimba ennyimba ezivuma mukwano gwange bw'oba oyagala kunzijonkera bintu byakwekuba nnyimba ebyo bye bakuwaana waana ebyo byobeera eyo bye mubeera eyo mu mbaga y'embaata eyo ne mudda mu freestyle byammwe ebyo ne mukuba mukwano gwange tonjolonga ate tokola ntondo tonjolonga ate tokola ntondo nkubuulira tompisa mu maaso bawagizi bange otegeera nze sirina magye gwetebereza nze sirina magye one man army kyova olaba nfuba nnyo okwogera buli lwendaba nfuba nnyo okwogera kubanga mu one man army nfuba nnyo okwogera abasinga ne mugala njogera nerwanako bw'omuwana abatalo olutalo abanafu be balwangula gwe teweewuunya mwenanga munsitulidde nezinga nenyimirira wano ku buliro bwange nenkaayana bulaadi kubanga nakimanya ndi bw'omu otegeera nakimanya ndi bw'omu bulaadi
ndi bwomu yensonga lwaki abantu bagamba twakukowa twakwetama naye ndi bwomu and I'm assure you nyina yabanjagala bajeyo mu bizimbe mu arcade lwepiseyo bangamba lunabe tukwagala lunabe wokutenyweza lunabe wokutetota lunabe oli ku kituufu yensonga lwaki nyina abanzikiririzaamu mukwano gwange abanjagala kati tokwata milimo gyange kuddawo kunzikakanya na kuntyobola sebo wange nyina abaana yensonga lwaki osobola okutulawo okulaba abantu bobbe wakwata kwate vako yone bagende fwali otulabyeyo buladi fe twagala nnyo bwa bosi lukwatini n'okuzala watuzalawa kuba twagala nnyo okubeera ba bosi era kye tukozese nnyo kutegeera kubanga mwe mwamala okuyingira mu akavako ne kabakolera enobu ne mumala ne mujinyiga ye pesa ne mujja mu switch kati olwokuba mwe mwagala okunyiga evako temwagala fe tunyiga evako mwamala oddinyiga evako then fe tubasinze bro no njogera nnyo kubanga ndi bwomu tewali anjogererako tewali ankayanira tewali annwanirira buladi ate tokola ntondo nkubuulira engato bwe kutuuka abantu bajja kuba bategedde nti gwe wajjonkedde olunabe ye gwe kyamaniwo okutyobola abantu wano otegeera watyobodde mukyamuze nkubulira buladi nafakina dayinaso mu nsi nsigaziza kimu kufa mpozi ngayagala nkubulire sad story about me ate saze kusaaga leero nsigaziza kimu kufa nali ndozeza ne kufa boyogera ofa bosiri kufa oyogera nnyo nze manyi kyempitamu nze manyi benwana nabo nze manyi embadi yaabwe nze manyi kyebasindika nze manyi kyentuddeko nze manyi gwemba nwana naye nti ono ayise wano akwata wanagukira wano bintu bya ndongo biveemu ng'osuubula kasooli sigala kuwagira muntu naye manya Lil Pazo alwana bwomu ayimiridde bwomu yerwanako bwomu omusajja alwana bwomu bamutira migwaganya awanamye alwana bwomu akaanira obwenkanya ensemulabe nti akasajja bakaleke mpitaako buyisi tonteka mu sitolewo kuba mukwano gwange n'ennyimba njazikuba nali sikyaziteeka mu gita nkuvume ate okimanyi ensobola njazikuba n'ennyimba ezikuvuma onoonyere ku gate tebakulimba nze wange tewali muyimbi wa kabi bibi ne byali binnuma ng'era binnuma nnyo mu nvimba nga mukyusa amamotoka kati nga tyosa booking zange nga ziri waggulu kati nezange ziri waggulu obunyonyi nga mbulinya kati mbulinya otegeera concert nagitegeka festival otegeera kuposta mubeerako banene nange mbeerako waggulu wali ondabeko kuposta yo kuva lena kuba enkudinga ali wansi ndi waggulu respect me ne bapromota bakimanyi oyo watti nti abeera waggulu ennaku zino tokyamulaba mu kafaananyi katono kikuwa okutegeera n'okumanya ensonga lwaki n'okuzala wanzalawa tondaba bintu byo kompita nesijja kubanga fa abantu abamu tulina pride simala gate abantu bintu byanga tewampa the invitation simala gajja nkulaga nti abantu abamu tweragamu lwakuba mutulaba wano ku TikTok ate mujja genda mutumanya mpola tiako kagaya dokalaba ku TikTok kabi mu nkola yake y'emirimu webuuza kati toddamu kunti obolereyo bintu byo ebyo ebintu byo byobeeramu ne bakuwaana ng'ogenda okyojjolonga abantu muganda wange kkiriza ontyobola nze sijjonkera muntu nga tamaze ku buladi wange nja kukuba ennyimba nziteekemu ne solo gita nziteekemu ne solo gita nali nako maddo ziteekamu solo gita ne bass gita mpite owuma maiko owuma mpite ne Alan aziteekemu bass gita kati tulyoke twevume ate buli luyimba lwenkukuba ng'obala nga byakwevuma nnyo mu nnyimba wabula tokole entondo mukwano gwange tonyiika ebyo bakuwaanireyo mukwano gwange bakutijjiriseeyo ffe tebatuteekako kutijja kyova olaba bampita Lunabe Music CEO Lunabe Boss put respect in my name Lunabe Music CEO Lunabe Boss kyova olaba obeereyo mbeereeyo otegeera mukwano gwange byokoze bibyo mu nsi nange nnyina ebyange tojja kulaba ku baana bange wo ate tolindaba wo kubanga nze nnyina pride yange newulira ningamba nze nkusitukira atya genda kwate bali abayimbi banno abakyavuyeyo gye muvuira mu ttaka nobakwata ebinobunobuno nzete gwe toddangamu kunteeka bintu byebyo mbeeramu mu mbaga z'embaata noddeeyo mu mbaga z'embaata notandika omwana gwe buladi nze nkayana kuba ndi bwomu ate tonyooma nange nyina abanzikiririzaamu kyova olaba oyimba ekiboga enkya ne baleetayo nze oyimba ebunamwaya enkya ne bazzaayo nze oyimba ekikyusa ku sande ejja ne batwalayo Lunabe kikuwa okuyiga n'okutegeera nti teri wana yasuubula bawagizi ate era ojjukire nnyo
tisigwa asose wano waliwo bakafero my friend tonna yimba ya Dakota my friend tonna yimba kintu kyonna bakuwemu kafero mulamu omufu kafero omufu nawo omulamu bakuteka wali omuwulire nze nerero navuddeyo bukunja gye mutya omuwulire omwana w'ekyagwe omuwulire bwazitowa omufu bamukuwemu omuwulire singa emizimu gisuka nejogera n'owulira olukuba lwa gita toddangamu wamma toddangamu buli muyimbi alina abamuwagira buli muyimbi alina abamukkiririzaamu buli muyimbi alina abawagizi be ebirala wandi ntyobodde naye togezangako mukwano gwange kutyoboola mulimo gwange omulimo gwange guwe ekitiibwa kubanga gwe gulabirira abaana bange gwe ngunfudde ow'ekitiibwa eri bakama bange otegeera ffenna katonda atuwa ebitone byanjawulo gwe ekikyo kyakuwa sikisobola nange ekyange kyeyampa tokisobola mukwano gwange line eddoboozi kenyimba nga kalinga akaleekaana genda ogule emotoka tokasobola ate nebyo sibisobola nabino byowulira nsakaza eddoboozi naawe ati wange tomusobola katonda buli omu amuwa engeri njawulo buli omu omukazi katonda yamuwa empomba yanjawulo kakati mukwano gwange toddangamu kunjolonga mu mirimu gyange yadde okunafuya emirimu gyange weekitiibwa emirimu gyange bw'obeera mu mbaga z'embaata eyo beera bintu byo ate no wano nze nkubuulira mpita nakungulu nnyo mpita nakungulu bwenti mukwano gwange nga nagambye kuyomba tewalaba olutalo lwe nayomba lwe baali batugambye mbu tetuddamu kuyimba singa n'entuyo zattulukuse dda bwe ziti nkyakugambako mu mirembe kikomye mukwano gwange ojja kutandika okunzijokera nkukubira ennyimba nteekemu n'eggita nkuteeremu n'eggita n'essolo ne beesi gita ate twevumire mu nnyimba nkugamba wano mu Uganda nze ne Kamiri ne Walukagga ffe tusinga okuyiiya ennyimba ezivuma kezibe zaakukolima tuzisobola muganda wange nze toddangamu kunteekamu ebyo ebintu byo bibeeremu ne banno eno oli mukuweerera ssebo oli mu mbaga y'embaata abajega bo bali eri basuulamu erinnya lyange bakuwadde bu entitlement ogezze owulira owadvising ani wano ani gwe wajja mu kyalo ani gwe wasasulira takisi ng'ayingira ekibuga gwe mbalabala babadde mu lugendo lwange ababadde mu lugendo mpa abantu ekitiibwa ababadde mu lugendo lwange tobadde mu lugendo lwange ndeka nkubuulira era abantu bonna ababadde mu lugendo lwange mbamanyi abalala bajja kusirikira mukwano gwange naye ffenna tetusirika kwansagala nnyo obeere ne bwentitlement yo abantu bwe bakuwa nogenda nomalaga mukwano gwange byogenda obiyimba abayimbi abatandika abo byogenda obirimba abo fe abamu tujja tulaba because we are bosses naffe twagala tuwulire nga babosi kyova olaba twagala kubeera babosi kyova olaba era otusanga backstage nga babosi era netwebongako nga babosi nosookawo nga bosi nenzirako nga bosi ffenna enduulu netufunayemu nga babosi enyonyi nogirinyanga bosi nenjirinyanga bosi emmotoka nogisasulanga bosi nenjigulanga bosi okitegedde bro toddangamu gwe toddangamu obaddeko mu lugendo lwange gwe obaddeko mu lugendo lwange olutuuse wano obadde mu gwe otandika otya okuwa omuntu obunnabbi n'okumuwabulamu nga tobadde mu lugendo lwe ate tokola entondo mukwano gwange mpozi ngaoyagala nkubulire sad story about me mukwano gwange nze asinga okuyimba ennyimba ezivuma nezijereegerera nze newalukaga gwegezaako nja kugirayo solo gita ne besi gita nkuyimbire ate nkukyokoze nkuyimbire obuyimba obukoona oba olowooza bwenyimba enkudisi bisobola ebyo yenze kyamaani waabyo ddayo owulirize ati yali mugenda ogula emmotoka genda owulirize biva mu ntuuyo yenze kyamaani w'okuyimba ennyimba ez'amakulu nabivaako buvi nga ndaba binzisa bwavu ng'abantu tebakyabiwulira buli kigambo kyenjogera kinootingi toddangamu nze kumpisaamu maaso tokiddangamu ndi musajja taata w'abaana ffenaffe ensobizo tumanyi nnyingi naye si byonna tutubyogera otegeera naawe toli malayika bingi ebikulemye otegeera gwe lwaki olaba obunafu bwange n'obutwala nga gwe okumpabula you advise me like who ali mu 7 you advise me a mayor artist like me you an artist like me you are not different my brother to me buladi wange njogeza mu solid kubanga byonna bye mwali munvimba nabikola ne bwenkoma wano buladi wange omutima gwange nagujjuza okwagala n'okusanyuka mwali mulina kunjogaluli lwe nali nkubyegenda ogula emmotoka kubanga nali numwa nnyo nga abantu bampita wanu yiti wanda nenjizaako ekyo nenkikutula ekikoligo nga numwa nnyo obutalinnya nnyonyi buli lunaku muzirinnya ekyo nenkikutula ekikoligo
nga numa nnyo obutakera ku machana engula y'akamotoka ekyo n'ekikutula ekikoligo nga numa nnyo okubeera nga muli ku posta waggulu nga ali wansi ekyo n'ekikutula ekikoligo nga numa nnyo okubeera nga muyimbira ssente nnyingi nze nga sizifuna ekyo n'ekikutula ekikoligo linda binneme mu myaka 10 okuva kati awujja kunjolonga naye toyina moral authority enjolonga nga nange nnyina ke nnina ku account please tuwangane ekitiibwa tompisaamu maaso tontyoboola gwe yimba byoyimba ebintu bebe bakuwane nakubuuzizza singa gwe wali oyimbira Uganda yonna lwaki nakasongola bw'ovaayo olw'omukaaga olujja bazaayo nze gwe tokyebuuza nti abantu batuyamba buyambi ffenna okutuwagira abantu batuyamba buyambi ffenna kutuyamba buyambi tubeereko nga bwe tuba toli wa kitalo nga gwe bw'olowooza twali tulabye toli wa kitalo mukwano gwange nga n'obusente bungi bwe muyimbira nga tusooka na bbugaana eno ogenda okulaba promota yakukansizza n'ogamba laba abuguddemu avuya gwe abantu abamu tulina pride yaffe ate abantu abamu tulwanira amazima gwe togenda kuddeeyo mu mbaga y'embaata otandika okuntyobola otandika okunjolonga nkulabula otandika okunjolonga mu mbaga y'embaata ate saagala ntondo ddamu okikole kavidi akamu ka savings ddamu okikole onzijonkere olabe nja kukubira ennyimba nziteekemu ne solo gita nteekemu n'engalabi nkuyeeye nze asinga okuyiiya ennyimba ezivuma mukwano gwange nkuyeeye ate saagala okole entondo kubanga gwe weeterawo entitlement leero n'oyogera kwoli leero n'oyogera kwoli leero n'oyogera kwoli ekya n'oyogera kwoli abantu ne bakusiriikira ne bagamba wajja nnyo wajja ssebo kwabo ewalunnabe tojja nnyo sijja kujja nnyo guno omutwe guno ogulaba seiti sengalabi bro osobola okunzijonkera n'enkujonkera musically ate n'ensiru erimanya nti addi oyo ayimba bino by'ennyimba mbansaaga busaazi mukwano gwange n'ennyimba tuzibawandiikidde lwakuba temutuwa big up twambala nabbategeera nga mwagala mubeere babosi mwekka netugala bino ebyokuyimba ennyimba ekitegeeza bano bagayi baagala kubeera babosi ne bwe bagenda ku tv tebatuwogerako kwe kubalumba ekimafiya ne tutandika oziyimba njagala okitegeere bulungi nti oluyimba lwonna kasita luyiitinga lubeera lulungi olubi lwe lutayiitinga embooko yali nnungi era baaliwo ebiseera ebyo abantu bagyagala abantu tebaagalangako kibi oluyimba lwonna kasita lukuba yiiti gwali yateeka ku minzaani mbukati Lil Pazo oyinza omugerageranya n'oli va mu risaaki z'ekisiru ddamu amagezi otegeere weekako otegeere teri muntu akeera ku makya oluyimba ne lunyumira abantu nga si lulungi tewali luyimba lukuba yiiti nga si lulungi oluyimba olutakuba yiiti lwe lutaba lulungi oba lwe lutawomera mmere y'amatu oba amagezi gazze buli kadde ne mwetambuliza mu kwebuza amagezi abasajja abakulu ani anaatuwabula ani anaatulambika nga namwe abandyogedde ebyamagezi mbibuulira abantu mu ddambi ya kisiru oyo omugeraageranya otya bulaadi wange bino ebintu si byakugerageranya bino ebintu bya mekezi ziri ku lisiiti kazannyo ka byanfuna endongo bwe tuba tugiyingire tunyumira bunyumizi bitone bye bituleeta bwesuka obuwomi ne gufuuka omulimo bwe gufuuka omulimo n'ogenda ku lisiiti eyogera ki tosobola kudda mu bantu bonjolongo olw'okuba oyagala enduulu mu mbaga y'embaata nga lisiiti yange etambula bulungi ng'eyo bwetambula muvubuka komya obujoozi komya okujolonga abasajja banno mu nnoonya ya ssente komya okukkakkanya abasajja banno mu nnoonya ya ssente weekitiibwa abasajja banno mu nkola y'emirimu totyoboola abasajja banno kubanga omanyize pain ne haso geto yuti omutuufu tajjonkera geto yuti munne you know the hustle of looking for a hit hustle ogimanyi bulungi naawe wagikubako ng'engatto yonna eyabisse waliwo abaaliwo okululu wabayamba wabajjukira lwakuba saagala biyingizaamu bantu emmotoka zaabwe zaakutuka wabajjukira bali eyo bakolima okufa kubanga bamanyi banavaayo ne boogera nakugamba wano ku tikitoko yange nagula essimu yange ennungi ne mmanyi abantu bonna bannoomera n'ennyimba zange tebazizannya njagala okwagala nnyo Kasuku njagala okwagala nnyo Simon njagala okwagala nnyo Shalom bantu balungi abasinga temumanyi mukwano kyeki mukwano gwo yoyo mukwano gwo kyova olaba muleka bannammwe makomera kyova olaba muleka bannammwe ne basula enjala kubanga tolina mukwano gwo ne bw'aba yagenda e Bulaaya bwakugamba waayo enkubi binkutte oli Uganda
oli Uganda otereka milioni totandika ebyo yali mukwano gwo yadde ali Bulaaya mukwano gwo naye waliwo ewakanye zisindika agenda zivunyise azize mu nsi gyalimu yeetaase totandika genda ng'omwogerera oyo yagenda e Bulaaya ataasa baffe kubanga temulina mikwano gyammwe mukwano gwo ye mukwano gwo nze nyimirira ne mukwano gwange mukwano gwo ye mukwano gwo siva mukwano gwange era buli lwolaba ng'omuntu ng'atagalira mukwano gwe manya oyo temuli magezi kategeera mukwano gwo abeera mukwano gwo kubanga mwe temuwa mikwano kitiibwa mwemazeeko emikwano olwakabampaane kakati gwe nkulabula musajja toddangamu kuntyoboola ebyo bye mwekuŋŋaanya ne muddeeyo ebibalinnya ne mutandika okuyisa amannya gaffe mu kamwa please you are boss and boss nange nali nkezezaako bassebo ne bannyabo ne bambala ab'ekitiibwa abo abalungi ne bajja okuwuliriza nosensi wange golowooza baali basiru abasajja abaali batudde abo baali basiru badoni Chris baali basiru ab'ebitiibwa bonna baali batudde ku ero olowooza baali basiru bakama bange bonna abaasituka ku ero olowooza baali basiru gwe lwaki olowooza nti gwe mugezi wekka nze tolina kyogenda kuntiisa ebyo bye mukangakanga abantu nowe I want to remind you nakube mundu evuge abasinga nga ndi musiiwufu bagamba kavuddewa katolose na mmagye tebyaliwo omuyaga gw'ebyobufuzi bino ebiriwo tebyaliwo nekuba genda ogule emmotoka gino emiyaga gy'ebyobufuzi egisituse tebyaliwo byali tebinajja kakati nga tonna bagamba nti tukulinze sooka olowolereze nti oyo n'omusajja muyiribi oyo serefu meedi gwe teweebuuza omuntu gwe bajjonkera ng'ali bwomu gwalabyeyo okuleka basajja bange abatono ennyo n'abawagizi bange ab'emyoyo emirungi abalaba obutuufu bw'ensonga ne bavayo ne bagamba mumuleke kubanga abadde serefu meedi gwe teweebuuza gwe bwe nvaayo nze ku byemmanya ebizibu byempiseemu ebibyo bitambula ebibyo biri bulungi bitambula nga bwe birina okutambula oyagala kutwogeza byamaggwe oyagala kutunyiriza gwe tutandike tukwabi netukuleka obulesi kitegeera tukuleka bulesi kubanga musajja munno tayingirira lutalo lwa byanfuna na musajja munne kyova olaba tujjonkera bino ebyokungulu tetwagala kusima nnyo kuyingira mu lutalo lwa byanfuna naye nga nabyo tubimanyi tusobola okuyisa obubi ku bye tumanyi naye n'ogamba owaali musajja sijja kumuleka ffenna sente zetunoonya bw'aba zifunye mu nzikiza yabadde mbaddiye yandizifunye misana awo yansinziza amagezi talinga nze fala ye yafunye nyingi ze nageze misana ate no ne bansasulayo n'obukadde busatu obw'okuyimba nenvaayo no bwe bunvumya simanyi oba n'ogunaddako banampa omulimu kukitegeera kandi nze bwe nvaayo nenkayanira okukola gwe n'otandika okuwa entitlement simanyi tujja kusirika olumu tujja kugambako simanyi nkutaaginga ngaani nakutaaginzeeko gwe nkutaaginga ngaani okola ngaani mu Uganda ya leero okola ngaani mu Uganda ya leero wewa entitlement muvubuka okola ngaani mu Uganda ya leero okola ngaani mu Uganda ya leero wewadde entitlement who are you mu Uganda ya leero because of kabapana ndi alivelism mukwano gwange ffenna twasala lwera wamu nalwera mu nekitiibwa muyiteko ewaffe gye twakulira ennaku ogimanyi n'envunza zaatuluma ewaffe gye twakulira ebyaliwo emyaka 2 ne leero bakyabituteekako eyo mbajjajja bange kiraka bali abantu byaliwo emyaka 2 tebikyaliyo enseera busa ne leero bakyabituteekako weewuunya omuntu eyaveeyo nga teri yadde mwasirizi nga teri ayamba nze waffe Masaka eyafuuka kaliisizo baadi kutula bendo lye Masaka tuliyita Masaka banzala kaliisizo jongoza ne bwe mbanga nfudde mukeerangako kaliisizo jongoza wakavamba Kristo Pando gyote mabote nakabonero waliwo akagaawo bayitawo jongoza ku saidi yo waggulu we waffe nakulireyo waffe wajajja wange mu nsenka lweyo malungwe kooki kati omanyi aso omanyi obulamu soka webuza omuntu ono apanga atye vako nga sikisa kya Mukama n'abantu kumusaasira apanga atye vako n'aveeyo mu nsenkalu najja n'abaako bwaba kati ate tusomose ffenna lwera bannamasaka banno bandesse ate gonzi gyongera leka bano betwasanga ku kibuga ffe tuli bapakasi abapakasi ne bwe bakuvuma baba bakulangira dewammwe abapakasi baddembe okufuna okuvuma bye baagala abapakasi baddembe okutyoboola kuba oba mupakasi omupakasi aba mupakasi naye mukwano gwange munnange bwe tuli mu lutalo lw'enseeno olw'okutambula n'obulamu toddamu kuyisa musajja munno maaso toddamu kutyoboola musajja munno mu mbeera y'okunoonya ssente toddamu kukkakanya musajja munno eri bantu be toddamu tokiddamu
leka abapakasi be baba batujongera betwasanga ku kibuga leka abapakasi be baba batulangira betwasanga ku kibuga nigwe betwasomoka lwera fenanga twajja kupakasa kuno si kwaffe hatotandika okunjolonga mupakasi munnange mukwano gwange obeeko okoma tudanga mukunti obola nze ndi wano nkanira mulimo gwange kukola ate ndi bwomu bwogu kyovola banjogera nnyo kubanga bwosirika bagamba bakuwangudde twakuwangula twakumala abapakasi ne banywa bia abapakasi ne badigida abapakasi ne bagamba akakapakasi kali kuno kajja kupakasa kazonga lyesanyu lyako ndi wano nkayanira kukola era n'ensonga abasajja bannoze basinga okuwa ziba ntono nnyo omuntu omulemesa omulimo gwe wajja gukyalya ogenda muwa gwakola omuntu okukakanya omulimo gwe maaso g'abantu be abamukkiririzaamu bino ebintu byakukayana toddaawo kunjolongako nti oboola olwobwo bwe entitlement bukola abawagizi bo tebukola wa Lil Pazo look at me I'm self-made Nagwa and I begging you to make a song with you nga tobiwulira nengamba okay oba oganye it's okay kazireyo nfumba obwongo ninjiye enkudi yange oli ku nkudi yange ogityo okitegeera oba binyuma oba tebinyuma biveeko bireke ate nkakasa n'ebinyuma bisobola naye tebabiwulira ne bwe ziba nnyimba zikolima oba kuvuma nsobola wabula saagala okola entondo saagala onyiige mukwano gwange ng'ennyimba atandise oziteeka mu gita ne solo gita wano bonna abanzijokera bano bapakasi bannange tusangaganye mu kibuga abapakasi obasuubira kola ki ekisinga awo era abapakasi baliwo okulangira nze sibafaako bano boolaba bano bapakasi bannange tusinkanye Kampala twesanze mu Kampala abapakasi ne bwe bavuma I don't care naye ate gwe tegeera fena twajja kupakasa abapakasi ke banvume ewaffe eri we wali obusenze respect toyisanga munno maaso olwokwagala okukyamuukiriza abawagizi ebyange byolaba twevuma ne APASS simanyi butwevuma nno we are brothers we okay mu industry gwe mutayige positive being positive ne muyiga erese competition gwe nojja n'olumiranga banno obujiji buli kadde naye APASS we are erese competition mutulabye nnyo ku live ne APASS wange oyo ne APASS yange oyo era ababimanyi bagamba teekayo bitono tuyogera bingi tubeera mu kusaaga tubeera mu kusaaga erese competition no bad mind hati gwe otandika okunumira obujiji ku phone nange nja kulumira obujiji nja kugikwata bwenti nga bwe nagikwata nti olugulidde ku pata gwe walidde ezembaata sad story yange je nyumi yange eswaza mukyala candidate anyumidde nnyo butaala nja kujjonkera n'oluyimba naluwandiseeko davasi esooka nayigana okunywa ekibaba nfaanana abayudaaya gwe naluwandise jo nabadde nityana nga nzija ndusabika mpola engamba naye kansooke nduteeke mu draft naluterese mu draft tankuula nayigana okunywa ekibaba nfaanana abayudaaya ebiddako birindirire